Hello everyone, welcome back to my channel. IDAT56UG. Tulese lelo nkulete de business ya cosmetics. Nga tunaba tanika business yenu cosmetics. Oba nga tunagula oduka lelia cosmetics. Ekisoka oyina okumanya cosmetics so na tambula atya bamutunda batya. Then bonoba tomuinako any idea, chujia kweta kusosoko funi consultant. Cosmetic consultant asobola okubulira bizigo kyebirungi ku skin y'abantu oba yaba customer. Weewala okubanga oleeta ebintu bakasitoma bye batayagale. Then bwona omala ofuna consultant, bwona oba omaze ofuna consultant, then ekirala kijja kuta kusomanya types za cosmetics oba service ki mu cosmetics z'ogenda okwenyigiramu. Mazino types mulimu color cosmetics oba makeup. Osobola kugamba nti nze ngenda kukola makeup ku bakasitoma. Then osobola kugamba nti oba nze kanenyigire mu treatment oba skin care oba nga ogenda kufa ku nsusu z'abantu. Waliyo health and beauty, kigenda kuta kusomanya products ki z'ogenda okusuubula oba z'ogenda okuteeka mu dduuka lyo. Kaakati mweno cosmetics oba ngenda kukola cosmetology. Products mulimu hair care products, ebyenviiri, ebizigo ebikola enviiri oba extensions oba bi braids. Then mulimu osobola kufuna high quality extensions, mulimu human hair n'obiteeka mu dduuka lyo. Beauty accessories, chujja kwetaagisa body lotions byebimu ku byogenda oteekamu eno shop byogenda stokinga. Conditioners, eno conditioner akola naddala ku nviiri, agonza enviiri bulungi ne zibeera nga zigrowing nga ziri smooth. Relaxers, ekyennungi z'ogenda okuguza ba customer. Mu Uganda tulinamu Movit air relaxer, tulinamu Desire ne relaxers nyingi endala. Then deodorants oba sprays mu business eno kijja kwetaagisayo air lotions, air food, air sprays, byonna oyina obimanya ng'obistokinga. Kijja kwetaagisa okustokinga slabs, soap, beads, artificial nails removers, perfume, bino byonna biri included ng'ogenda stokinga ebintu by'ogenda oteeka mu dduuka lya cosmetics. Bw'omala okumanya biki byengenda okugula, then kigenda kwetaagisa okumanya bakasitoma bakipinze ntya. Ekisooka, you have to open your shop regularly. Buli lunaku making sure nti you open, oba ofunye customer oba tofunye, open your shop. Then ekyokubiri, you can market on social medias. Oyinza kugamba nti leero ndeese products eno oba perfume bweti yeri yegende nsuubudde, then gi posting on social medias, ojja kulaba nga bakasitoma beereeta bokka. Ekirala ng'oyagala okwekipingira ku top, get best location for your store. Funa location ennungi esikiriza bakasitoma bo oba eri kale eyisa nnyo bakasitoma ate nga eri erina security ey'amaanyi. Ekirala ngo running eno business kijja kwetaagisa okuselinga variety of products, nti tewenyigira mu kutunda katugambe ekika kya bizigo kimu oba brand emu. Ekirala, buy cheap things from wholesalers. Bw'oba ng'oyagala okukipinga market yo ng'eri steady oba nga bakasitoma tebakuddukako, genda mu ba wholesalers gy'oba osuubula ebintu. Kino kijja kuyambako nti ebintu ojja kuba obigulira ku price ya wansiko. Next, serve your customers well. Bakasitoma bafeeko bulungi, beera ne good customer care. Then buli onoobeera ne customer care ennungi ejja kuba ng'esikiriza bakasitoma okuba ng'abakomawo n'era.
Ekirala ekikwetaagisa okumanya, manya ba customers bo be baani. Mu bano mulimu functions, abantu abalina emikolo, mulimu abantu abakola weddings oba parties, birthday parties. Mulimu abantu nga akola katugambe ku radio stations oba TV stations, baba beetaaga ne baba nga beetaagisa okuba nga balabika bulungi, so abo be bamu ku bantu abasinga owagira business eno ya cosmetics. Ng'oba omaze obitegeera, kijja kwetaagisaayo okumanya market kati wali market twagimaze, ojja kukola business plan, then kijja kwetaagisaayo okufuna license ekukkiriza okuba nga operatinga mu bino ebizigo. Kijja kwetaagisa okufuna okuba ng'oli cleared from the Uganda National Bureau of Standards. Nga tunatandika eno bizinensi aba balina okukiryalinga ebintu bye balabe nti biri ku mutindo, kubanga bino ebizigo sometimes bibeera dangerous, mulimu ebimu ebibeera dangerous ku skin y'omuntu. So Uganda National Bureau of Standards erina okusooka okwetegereza okwekkaanya ebintu bye oba biri ku mutindo. N'ekirala, osobola okugula ebintu byo online, osobola okuba nga shopping online. Ekirala ng'okola eno business ekikwetaagisa, kijja kwetaagisa oyinza okufuna van n'ogibrandingako business yo, n'obeera ng'osobola okufuna ba customers, osobola okozesa flyers oba referrals ne baba ng'osobola okufuna abantu okureferingira nti otunda ebintu ebirungi, n'osobola okuba ng'olina market abantu nga bakumanya bakwetanira. Ndoza byebyo ebimu ku byetaagisa ng'otandika eno bizinensi ya cosmetics. Ekisooka, ojja kwetaagisaayo saloon chairs, obutebe bw'ogenda otuuzaako ba customer ng'oddukanya bizinensi eno eya saloon. Bw'oba ogenda otandika bizinensi ya saloon, kigenda kwetaagisa saloon furniture and packages, shampoo w'enjawulo, shampoo no yakola nga sabuuni anaazibwa mu nviiri naye ajja kwetaagisaayo, shampoo bowels, bowels ogenda okuba ng'oterekeramu shampoo. Bizinensi ya saloon eno ng'etandika, oba ng'ogenda ogikola, ajja kwetaagisaayo dryers and dryer chairs, dryer mwogenda okukaliza enviiri z'aba kasitoma ng'omaze zinaze obulungi, so kyakwetaagisayo dryers. Waliyo ne all purpose chairs, obutebe obw'enjawulo bw'osobola otuuzaamu ba kasitoma abo naddala bali ku waiting, then nono gw'oba okolako. Kijja kwetaagisayo mats bw'ogenda okwalira ba kasitoma, waliwo ba kasitoma abamu nga tayagala kutuula ku ntebe nga bamusiba, so bw'anaaba ayagala mutuuza wansi ojja kugulayo bu mats bw'olina oteekawo. Requirements endala mulimu hair processors, trolleys kw'ogenda oteeka katugambe rollers, oguze rollers ogenda ziteeka ku displaying ku trolley. Business ya saloon eno ajja kwetaagisayo layout, ogenda kukola ka display kalungi akasikiriza ba customer. Then waliyo children saloon equipments ez'abaana abato. Jukira nti saloon eno egenda kuba okola ku bantu abakulu, then ne ba customer abaana abato, so ogenda kwetaagisaayo children equipments. Kijja kwetaagisaayo beauty saloon hair oba hair extensions, ebiviiri katugambe braids, hard towel z'ogenda okubika customer katubambe ng'omukola retouch, ojja kwetaagisayo towel gy'omubika kaleme kutoba nnyo. Then saloon eno egenda kwetaagisayo accessories omuli kati tugambe nga ebya electrical, like extensions, step down eno ejja kuyambako nga amasannyalaze, tugambe ebyuma bino bikozesanya amasannyalaze, so ejja kwetaagisayo step down oga keepinga gali down galeme kuyita mu machines zo. Furniture ono mugwamu katugambe reception desk, bakasoma we batuukira nga bagenda okukola bookings,
nawe wenyini kwogenda okubanga otula osobole oku receiving aba customer abajja ba clients abajja. Kijja kwetagisayo chairs for customers, back wash units gyogenda okwoleza towels zo oba katugambe nga rollers ngomazo zikozesa mu customer omu nga tonaziza mu customer omulala. Then kijja kwetagisayo magazines kasoma anaabaze musaluniyo obuteebo ojja mufunirayo ka magazines kagira ng'asomaasomako ng'eno w'omukola enviiri. Ekyo kiraga customer care gy'oyina eri ba customer abo. Obasobola n'omufunirayo empapula z'amawulire newspapers n'abeera ng'aziisaamu amaaso paka wono mumaliriza. Kijja kwetagisayo washing machines and dryers. Washing machines zino ziyamba washing machine otekamu butese engoye nga gwe wokola ebibyo, then we ziba ziwedde n'olyoka ozitwala n'ozaanika ebweru. Kijja kwetagisayo air dressing scissors and leather braids. Scissors yakuyambako katugambe ng'osala uzi threads. Kijja kwetagisa straighteners and tongs n'ekirala ebimu ku byetaagisa waliyo brushes and combs, bow drying and detangling nakyo kijja kwetaagisayo. Required PPE kati tugambe oyinza okwata mu bizigo n'ebikwokya kati okwewala okwokya kijja kwetaagisayo personal protective equipment nga gloves. Kijja kwetaagisayo mask. Ekirala ekiyinza okwetaagisayo foils, mixing bowels. Kijja kwetaagisayo aprons, water sprays, spray bottles. Biki ebyetaagisa ebirala? Apart from dryers, waliwo n'ebirala ebyetaagisa mwemuli katugambe oba ogenda kukola pedicure and manicures kijja kwetaagisayo nail polish, kijja kwetaagisayo artificial nails, kijja kwetaagisayo gel polish, hair removal, then kijja kwetaagisayo some cotton n'ebirala bingi. Kati then weba omaze equipment ne materials ezikwetaagisa ng'ogenda kukola eno business, kijja kwetaagisayo administration equipment omuli laptop oba computer, then kijja kwetaagisayo phone. Olina okubeera ne contact number bakasoma gye balina okubako in case nga baagala okubookinga oba nga baagala getting a consultation from you concerning your business. Thank you for listening to me. Don't forget to subscribe to my channel. Those who have subscribed, thank you. My returning subscriber, thank you for always returning.